Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Nebigambo Sipiika Anita Mwanyi Nalongo beeyogedde mu Parliament to make sure those Baganda does not get the numbers kati nno bitabuse kubanga omutanda omuterega nyinemu akaayi hulira wano Bannayuganda n'Abaganda nsaba obbaloopera muwulire ensonga zino era nnume kutupa Ssaabasajja Kabaka muloopera ensonga zino. Ssaabasajja Kabaka ebintu byonna byewalabye mu ssetteeserezo w'eggwanga byonna byabadde biteeketeekera nga bizannye. Bannayuganda mwenna njala muwulirize wantu wano bulungi nnyo. Ku lunaku olwokutaano Parliament beereeteesa ku Mwanyi Muwanga Kivumbi ne banne bonna nga bwe bali omuzannyo guno baali bagumanyi. Era Muwanga Kivumbi yasooka kwevumba kafubo n'Anita Mwanyi nga bate bagenda okuzannya omuzannyo guno. Oluvannyuma Muwanga Kivumbi yafuna essimu okuva wa Yoseri Lutabayisiro mutabani wa Kareekezi okumala eddakiika 4 nga boogera ku ssimu nga babawa instructions ekyo bagenda okuzannya mu comedy ono. Era buli kimu kye mwalaba yali comedy muteeketeeke ng'ogyeko Oweekitiibwa George Ssenyonyi ataamanya bigenda mu maaso saako n'abamu abali ku ludda oluvuganya abatono nnyo bali mu Nuupu n'abasigadde bona bali mu comedy. Y'ensonga lwaki nti omukyalo ono Naalongo Sadolin Anita Mwanyi yawa buli muntu yenna ali ku ludda lwa Mayiga, ku ludda lwa Finito Mpooga omukisa okwogera for the first time era ne bajja oluzungu ne bajja briefcase gonna gwali muzannyo ogwali mubale. Byonna bimwale press conference Muwanga Kivumbi ng'akola gade makweka nsaano olwo ne baali bamaze okukkiza M7 ensimbi ze bagenda okufuna okuyisa etteeka eryo oneenadde katemba. Wabula empooza Buganda nga bwe zitasirika bwe zitandise okwenunula zitandise okuswaza abantu. Speaker Anita Mwanyi emmando yamulinnye ku mutwe n'ayogera ebigambo badde nawo mu meeting already nga bakimanyi nti Abaganda tebabaagala era nga bwe bagambye nti Speaker Anita Mwanyi empooza Buganda zamwongezza ebyama. So byonna bye mwalabye yabadde katemba musasulire tekuli kyadde kitegeeza kye badde balina okutegeeza badde bakola muzannyo gwa M7 olw'ensonga nti badde basasuddwa okukola ebintu byonna nga balina obikola. So tebayo muntu nnakulima tekyali mu Parliament kyabadde kyamakulu nedda byonna byabadde byakiyaaye. Kati nno wano wali okulya n'okkomba essowaani. Okumanya waddewo okulya n'okkomba essowaani mu katemba ono. Bw'otunuulira nti musajja bukulu Finito teyabaddewo yamusomedde speech yabadde Dr. Bedi Bwaneka era ng'amaliriza nga nti ekitongole ekyo bakiggyewo. Mayiga wasanya Kaloli Saalonga Mulengejja bwe yazze okukola statement yagikoze ku mutimbagano gwe ogwa Facebook n'ogwa Twitter. Naye wiiki yonna abadde yafuna information tebagenda kuteesa n'okujja ekitongole kya UCDA. Wabula njagala omuntu yenna omukulu ali wano ombuulirewo Mayiga statement kigi yawandiika eri official eyagenda mu Parliament oba bamuyitako nga ex official oba omuntu citizen concerned nga Katikkiro wa Buganda okwogera ku Mwanyi statement eri ludda wateriiwo. Lwaki teyagiwa Buganda Caucus egisome nga baga nti eno ye stand ya Buganda ku kitongole kye Mwanyi oba ku Mwanyi? Lwaki Buganda Caucus tebagiwa statement ya Mayiga? Lwaki yakoze statement nga ye eyawukanira ddako z'abanne? Era statement bwe yagikoze teyanyeze ku kintu kyonnako bonna abajolonga Kabaka ne Anita Mwanyi okuvuma Obuganda talina statement nagi yakoze. Iyo nsonga lwaki yasiise bwe yatadde statement ye Mwanyi n'akavalinga ebintu byonna Anita Mwanyi byayogedde kubanga kyaliwe. Ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo. So bano bonna abantu omuzannyo bagulimu bababuzabuza mugenda tegera information mugenda tegera information lwe mugenda kutya. Bano bonna omuzannyo bagulimu era ensonga lwaki bakoze ki. Mayiga yawandiise statement ku Twitter ne ku Facebook. Njagala ombuulireyo official statement ya presenting mu Parliament ng'ayita mu Buganda Caucus obanga bamuyisenga official oba citizen concerned akiikirira Abaganda ajja presenting esaidi ya Buganda ku kitongole kye Mwanyi.
tewali kijiwe yalekera wonna era yasirika busirisi yakoze bukozi ka statement ne kakavalinga ebintu byonna byade bino mubuuzibwa 1 statement yanita amonge yakoze teri mengo yajogeddeko kabere mayiga te yajogeddeko kitegeeza nti kivunwa ati bana abantu bamanyi omulimu gwo bakola ngabakolera mu 7 tugenze maaso awo tuvuddewo tujja kuddawo oluvannyuma nsaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka Mutebi era mulopera mutegeeza nti mu memorandum of understanding Mayiga gye yakola ne mu 7 mwalimu okutta akayanja ka Kabaka n'okutta ebintu byonna biri mu Buganda. Abaganda njagala mutunule video eno mugenda kaaba. Abaganda njagala mutunule video eno mugenda kaaba akayanja ka Kabaka ebitundu 35 kafu. Njagala oyita yo gwe kenyini okwata ekifaananyi bata ogenda oyitawo okwata recording video tunula akayanja ka Mwanga kafaana ojja kaaba. Kako. Mr. Nebigambo Bya. Enyanja ya Kabaka. Ojiraba yonna yeyezibiye. Ojiraba katikire yatugamba agenda gikola. Bagidabirize bulungi naye bali namukuteka mu mayuni, balimira mu mayuni. Ndowooza ojiraba. Katikiro Mayiga yatugamba okukola ennyanja ya Kabaka ali ku kinga eziba eggwawo. Yatugamba okukola ennyanja eno ayagala nnyo Obwakabaka osinga ababanja Kabaka ali ku ki ogiraba ogirengera nanti kamera yange essimu nnungi nga omanyi kosa timu ya Tekino munnange naye ndowooza essimu ogiraba ennyanja ogiraba ennyanja ogiraba erimu ttaka nga woogiraba wano wonna waliwo amazzi ogalaba yazigenda mudde ettaka ennyanja era egenda eggwawo mpola Katikkiro ali ku ki eyagamba nti ayagala nnyo Obwakabaka ogiraba Right. Mumazo girabako ekimala. Kati njala tandike mulire video bulungi nnyo. Yoseriti bahabulwa tatandise leero okwagala okusanya Obuganda n'Abaganda. Yajja mission agimanyi. Buli omu kwata olupapula recordinga buli kyenjogera ogenda kissa woino kisanga oba woino kissa ojja kutya mu butongole akatambi katandise. Yoseriti bahabulwa mu 7 tayagalangako Buganda tayagalangako Baganda naye bajjajjaffe bakola ensobi eno bagikola batya fe abazzukulu ne bakitaffe gye basasulira abayamba mu 7 tebamanya bigendero bya mu 7 ebyali bikusike kyekisooka nkiddamu ensobi bajjajjaffe gye bakola tebamanya bigendero bya mu 7 eri Buganda n'Abaganda ffe abazzukulu n'abaana betuli mu kusikira essaawa zino kubanga tebamanya yasooka okubonaabona kwa Buganda ng'oggyeko kuli okwabufuzi b'amatwale nga baakajja wabula kuno nga tuyingidde ebyobufuzi nga batuleetedde ebyobufuzi we watandikira okubonaabona kwa Baganda n'okubasaanyaawo nga temumanye. Byonna byatandika wakati w'ebyobufuzi ebyali byakafandalinga edya by'obukadde okubagana obwajjawo wakati wa muzzukulu wa Buganda ne Ssekabaka Frederick Luwangula Edward Muteesa bwe bali bamaze omuwayiriza okudda mu byobufuzi
abasajja era nga bola bali emmengo abamuteeka mu lutalo okutandika okuwanyisiganya ebigambo ne muzzukulu wa Buganda Ben Kiwanuka. Wano wava akabasa nga bafominzewo KY ne DP ne baleka muzzukulu wa Buganda Ben Kiwanuka obutamuwa mwaganya kusinkana mukama we kwogera bigambo byandibadde ayogera ensi etegeere sayidi ye. Era tebawawo mwaganya gonna okuba nti jajjaffe mbyobufuzi Ben Kiwanuka yafuna omwaganya gonna okwogera ne Ssekabaka Frederick Muteesa. Era bali abasajja nkifo ky'okuteekawo entabagala bo baateekawo muwaatwa okwawula Obuganda n'okwawula Ben Kiwanuka okutuuka okuba nti musajja mukulu Ben Kiwanuka baamotta. Wano we wava obuzibu. Bwe bamala okutta Ben Kiwanuka, Museveni n'Obote nga bakulyetinza olutalo, ye Museveni yamanyirawo nti ye Museveni n'Obote bamanyirawo nti mission yaabwe ey'okusaanyawo Obuganda etandise. Njagala osiga ekifaananyi ekiriwo olwaleero abalwanyisa muzzukulu wa Buganda Kyagulanyi abali emmengo nga bali mu Buganda bagezaako nnyo okumusiiga ettoomi n'okwagala mufaananyi ekifaananyi kyalwana Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda. Byeimu byennyini bino bizembi bagamba naye ku luno tekukingirira kusoboka, tugenda balwanyisa paka kuwulira bubi. Tukooye okusaanyawo Buganda nga bannabyabufuzi muli emmengo mwefula basajja ba Kabaka, ekyo tekigenda kusoboka. Tugenze ku nsonga ey'okubiri. Abantu ababiri bano okuli Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa abamuli ku lusegere bamuubisa ne bagaana okumutegeeza ebizibu ebyali byolekedde Obuganda. Ekyavaamu kino okulwanagana wakati wa muzzukulu wa Buganda n'obujjajjaabwe ne kiwa Obote ne Museveni omwaganya okusaanyawo Obuganda ne Buganda nga bwe kiri olwaleero. Tugenze mu maaso. Ng'ebbaga nti olutalo lwa Museveni n'Obote obuyinza n'amaanyi okuba nti batandikira mu missioni zaabwe ez'okusaanya Buganda ne Uganda. Mu ntandikwa Obote yali afuuyirira kanwe basikirize Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa ajje mu byobufuzi kye yakola. Era kigambibwa nti olunaku Ssekabaka Muteesa lwe yakwata Bibbuliya n'alayira ng'omukulembeze wa Uganda, awo Buganda bwakoma okukola bannakigwanyizi bannabyabufuzi ne batwala omukisa ogwo nti Obuganda bagenda busaanyaawo. Obote nga bwe yali mu kiseera ekyo nga yeeteeseteese yamanya nti Obuganda abumaliriza okusinziira ku kiki ekyaliwo n'okutuusa ekiriwo olwaliro atagwe mazima. Serwajja okwota essaawa zino ayagala okusinga bannanyinimu entannama Yoseeri ali mu buyinzi essaawa zino. Yali ng'akola mu kitongole ekikesi ekya State Research Bureau. Era Museveni yasoma obukodyo bwonna obwa omugenzi Obote, obukodyo n'enteekateeka zonna Obote zalina ez'okusaanyawo Obuganda. Olw'okuba nti Yoseeri yali mu bitongole ebyo ng'ate Obote amuleese, Museveni yakozesa okusoma biki ebyetaagisa okusaanyawo Abaganda ng'era wasekete ne gavumenti y'Obote nayo gisuula. Wattu n'Obote yasuulibwa, Obuganda ng'alese abukyankalanyizza. Awo Yoseeri waafunira olwenda okuba nti atuukiriza missioni ze nga yeyambisa ebiwandiiko Obote bye yali alina. Akabasa katandika mu 1980 Yoseeri bwe bamukuba akalulu n'enkoona n'enywa ng'akalu kano omugenzi Dr. Paul Semwogerere ye yali akawangudde. Mu 1980 Obote yabba akalu ka Paul Semwogerere oba obuwanguzi bwa Dr. Paul Semwogerere. Era Yoseeri n'agenda mu nsiko okutandikawo olutalo mu Luweero. Naye Yoseeri yamanya nti banne beyeesibamu abanyankole bali tebamwagala. Yayina kola kintu kimu kunoonya bantu ki abamwagala era tebamusapootinga. Museveni kennyini yajja mu Buganda we yasobola okusanga abantu abasobola omuyamba. Mu biseera ebyo mu Buganda mwalimu ebibinja by'abayeekera bingi nnyo ebyali biyeekirira mu Buganda, abasibisinga obungi byali by'Abaganda. Mu bimu ku biwayi bino ebyali by'Abaganda Museveni yayagala obyeyungako naye ebamulemesa olw'ensonga nti abamu baali bamumanyi.
ku bantu abaali bamanyi obulungi mu mwali omugenzi Dr. Rutankome Kayiira eyamanya Museveni okuva e Tanzania ng'abala bonna tebannamutegeera. Dr. Andrew Rutankome Kayiira yategeeza banne Abaganda nti tebateekeddwa kwegatta ku Museveni wabula bajje beegatte bo ng'Abaganda bataase Obuganda bataasira eggwanga Uganda. Mu bantu Dr. Kayiira lwe yayita okuba nti bagenda okuba nga batuula boogere ku nsonga zino ng'Abaganda ne Bannayuganda mu mwali abantu bano wammanga. Wuliriza bulungi nnyo. Dr. Andrew Rutankome Kayiira yayita olukungaana oba meeting ey'ekyama eyalimu abantu bano kudisikasinga ku butya bwe bagenda okweggyako obufuzi obwaliwo. Muno kennyini yagituulamu nga yali agikulidde. Kwaliko omugenzi Dr. Sulaiman Kigundu, kwaliko omugenzi Kamyankwanga, kwaliko Kiddu Makubuya ndowooza naye kati omugenzi simanyi bulungi, kwaliko Alihaji Nadduli ne omugenzi kati Saamu Njuba n'abalala nkiddako n'abalala bano bali mu meeting ng'Abaganda abaaliwo n'abalala besobodde kumenya amannya gano. Dr. Rutankome Kayiira yabagamba nti obote abbi obululu bwa muganda munnaffe Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere. Yoseeri gwe musugumbiza naye Museveni si munnaffe yakajja era tetumanyi bigendererwa bye. Bano bw'amala bategeeza ebintu bino n'abagamba mujje tugatte amaanyi tusobole okulwana temugenda wa Museveni. Ompulira bulungi nnyo. Bamala okutegeera ebigabo bya Kayiira kuba Kayiira baga nti mission ya Museveni temugimanyi naye nze ngimanyi mujje tugatte amanya tusobole okulwana okutaasa eggwanga Uganda n'okutaasa Buganda. Dr. Kayiira yategeeza Baganda banne nti mbeegayiridde mu nsonga zino temuyingizaamu omulangira eyali alidde Namulondo kati nga Kabaka wa Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi II. Nkiddamu Dr. Andrew Rutankome Kayiira yategeeza banne Baganda banne nti mu nsonga zetugendamu ez'obuyeekera zino temugeza ne muyingizaamu omulangira oba Ssaabataka eyali alidde Namulondo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi II kati Kabaka. Mu mission eno gye tulimu tugikole nga ffe bwe tunaba tumaze ogikola then tulyoke tuzeewo wa Kabaka na buli kimu ng'abaana ba Buganda. Abasajja bakulu bano baava mu meeting ku bonna tekuli yatwala bigambo bya Dr. Andrew Rutankome Kayiira ng'ebigambo eby'omugaso. Wamala ofubutuka mu meeting eyo ekiro Alihaji Nadduli oyo ali eruweero ne gurupu ye bagenda buterevu nga basinkana Yoseti Babulu ekiro nga bamutegeeza nti munnange tubadde ne Kayiira atugambye bigambo bino ABCD naye tukoze tutya. Yoseeri ng'eyalina enteekateeka ze enkambwe yabagamba nti oyo Dr. Kayiira mumuleke talina makulu mujje twegatte tusobole okuba nga tujjako gavumenti nze njabba buli kimu kimwagala era n'Obwakabaka bwe mwenjabuzza mu buli kimu. Naye ebintu bino byonna bwe bamala okwogera ewa Museveni yaboogereza mu lulimi oluwoomerera bano wattu bakomekereza bayambye Museveni. Naye ekizibu ekiriwo Museveni yabagamba nti ebigambo Dr. Andrew Rutankome Kayiira byayogedde bisosola mu mawanga ate nga ye Museveni si musosoze mu mawanga olwo atandise obbafumba. Bano we bakyukira obwongo bamaze okuva mu miiti ya muganda munnaabwe bagenze wa Museveni bamunyumiriza. Museveni baga nti oyo Rutankome Kayiira akyusa ebigambo by'okusosola mu mawanga nze sazze kusosola mawanga njala ggwanga nga liri wamu. Mu kuddamu okwo Museveni yagamba gurupu eno Kayiira mumuleke ng'ali yekka twegatte tulwane kyonna kye mwagala mujja kifuna era n'Obuganda bujja kuddawo buli kimu mujja kitegeera nga bwe kiri nga tumaze okuwangula. Museveni era yongera n'abagamba nti nze kyennwana kiri ekintu kimu kwe kufuna obuyinza n'okutereeza emirembe mu ggwanga Uganda.
bwe bamala okukkiriziganya ne Museveni bagenda mu maaso n'okuba nti banoonya ensimbi n'okunoonya Abaganda abeeyunga ku Museveni okugenda okulwana. Mu ekyo we nabanyumirizaho katono emyezi ng'esatu emabega ne mbagamba nti yensonga lwaki nti bano abasajja baagaana okuyamba Dr. Kayiira ne bayamba Museveni era ne batuukira ne Ssaabasajja Kabaka gye yali najja n'ayingira mu lutalo butereevu ng'amaze okulemesa munnaabwe. Kabaka waayingira mu lutalo. Nza mutegedde bulungi nnyo. Ngeri gye tugenda ogendako speed. Oluvannyuma ennyo ng'olutalo balugenzeemu luwedde bamaze otuwangula. Waayita akaseera mpawe kaaga. Yoseri gwe baayamba n'abeekyusiriza n'atandika kukinya omu ku omu mu byenfuna n'okubatta. Era bwe baakikola Museveni n'atandika obbakola ekyajabu n'okutuusa olwaleero kyakyabakola. Omu ku bo nga tannagenda ennyindo gye zirembekera mukoka. Omugenzi Dr. Sulaiman Kigundu yagamba nejjusa olunaku lw'essaatwala bigambo bya Dr. Andrew Tankome Kayiira nendekawo muganda munnange n'engenda n'Omunyarwanda Museveni. Amaliriza nze ng'omuntu famire yange n'Obuganda bwonna abumaliriza. Nejjusa olw'ekikola kye nakola okulekawo muganda munnange musajja nzise era nga ndi mwavu. Wano mutegeddewo bulungi nnyo. Abala bonna kumanya gemmenyo wano wammanga. Okuli Dr. Kayiira ono mufu Museveni yamutta. Sulaiman Kigundu ono mufu Museveni yamutta. Kamyankwanga bamutta. Dr. Kiduma Kubuya oba yakafali sente simenere Museveni era yamutta. Haji Nadduli amuttidde abaana yamufuula kintu kiri awo. Saamu Njuba yakomekkereza atutene mukazi we ng'akoze ne byagala okukola n'amwavuwaza n'afa. N'abala mpola mpola. Nzo mutegedde wa bulungi nnyo. Kati ku video gye nabakoledde ku lunaku lwokutaano bategeeza ne ku lwokusatu nti Museveni ayina ekizibu kyekiruwa. Bajja ne mission ng'Abaganda tebagimanyi ey'obukyayi ey'okutwala ebintu byabwe. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani. Nga bwe nabategeeza nti Museveni ettaka bajja balyagala lyonna era nabamenyedde abantu bonna balina ettaka mu Buganda. Era kyentegeddeko olwaleero nti ezimu ku square miles z'omugenzi Frederick Gisa Lwejema eziri e Mubende ziri miles oba 7 zitundibwa obuwumbi 17 n'ente zaako nga tebaagala kukola loosi oluvannyuma lwe najja ebyamani mbikuba ku mmeeza. Nkiddamu olunaku lwajjo famire y'omugenzi Gisa Lwejema ng'erina miles ndowooza nga 7 bazitunda obuwumbi 17 n'ente zaako bakendeeze loosi oluvannyuma lwe ndabambudde information n'efuluma buli muntu n'akwata ku mutwe. Kubanga basinga obungi n'information bati temugirina nga ne public tegirina. Nkiddamu famire y'omugenzi Gisa Frederick Lwejema bali mu kutunda erimu ku ttaka eddene lye baatwala nga balitunda obuwumbi 17 n'ebisolo byako bakendeze ku looseezi n'amataka amala ge balina n'abala bagenda gatunda kubanga ensi yategedde kiki kye balina. Bwe bategeezezza nti bamala okuwamba mu biseera ebyo kakensa Dr. Sulaiman Kigundu yali ku boodi ekwasaganya Bank of Uganda ne munne era omugenzi Sebana Kizito ne Museveni yamutta. Bano baakukusa ekyapa kya mayiro 9 ne bakifulumya eggwanga yogayoga nga kituuse Bungereza gye kiri. Museveni n'ayagala atandike okunoonya ebintu byonna gye byalaga bakamutema nti ebyapa bino Sulaiman Kigundu bande babifulumya dda. Museveni n'abooka enswa. Museveni akola ki? N'abooka enswa. Bonna nga amaze okukola ki? Bonna amaze obbatta. Museveni wamala obbatta ng'ategedde yalina okukola ekintu kiri ludda wa okunoonya ebintu bino wammanga byonna okubifuna. Wuliriza bulungi nnyo. Museveni bamala okutwala ekyapa kya mayiro 9 yamanyi yamwawula esiridde nabasomera abaatwala ettaka lyonna simanyi amanya nsobola okugaddamu ne gatwakinga wano mumpe mwedda seconds 2 malo basomera amanya
njagala amanya gano gabere perfect buli munga agamanya. Alright. Amanya gano kuliko Paulo Kagame alina miles and miles of lands mu Uganda. Kuliko Museveni, kuliko Besigye, Sam Kotesa, Amama Mababazi, Salimu Sae, Fred Rejema, Kayiro Tafire, Janet Museveni n'abala bonna balina ettaka lya Buganda balitwala. Kati wane wali okulya n'okkomba essowaani mwena mbalite mumanyi. Museveni bw'amala okutegera nti ekyapa kya mayiro akenda bakitutte. Ng'ate tayagala Baganda babeerewo. Nga bajja kubba n'okuzikiriza. Kiki yakola? Wulira. Bw'amala okukyusa ssente, bulijjo obuuza ssente Museveni ze yasala nga bazikyusizza yaziteeka wa? Bulijjo temumanyi. Bwe bamala okukyusa ssente, Museveni yakwata ssente zonna ze yabba. N'aziteeka mu kittavu kye ng'omuntu nga bali ready okukola kye bagenda okukola kye mugenda okwewuunya. Museveni yatandika okusaasaanya ng'agaba minisito ku minisito n'aziteeka bulungi nnyo ng'ekiguumaza ng'ente ekuma mu kyoto. Wabula bw'amala okukola ekintu ekyo okubalaga nti ataddewo ministries eziri mu democratic way oba mu leadership structures, tekyamumalira ng'eyalina mission y'okubba. Kiki yakola? Njagala ali kuno otandikire mu 1986 ovuga akatambi okazza emabega okutandikira mu 1962 Uganda bwe yafuna ebwetwaze. Ombuulireyo mu gavumenti yonna kweze zaaliko waliwo gavumenti eyali etaddewo ekigambo kye bayita authority yonna. Ekitongole ekyo nanga bakiyita authority. Muwandika abakulu bali kuno. Kati wano tulaga video wali video wane wakulu. Kuno kulika abantu abalina emyaka 7-8 njala wandike comment yes. Okuva mu 1986 okudda emabega mu 1962 waliwo ekitongole ekyo nakyo bayita authority. Oba Kampala Capital Authority, Uganda Revenue Authority, Simanyi Coffee Development Authority byaliwo. Mukyala Margaret Nanyonga we bali nnyo balira ddala tewali kigambo kye bayita authority. Kubono mwesiga. Tewali authority. Njala tugende empola. Tewali kigambo kye bayita ki? Authority. Museveni bw'amala okuteekawo ministry zonna bulungi nnyo mu democracy we. Yamanya nti ekyapa kya Buganda Sulaiman Kiggunde Ssebaana baakibba. Ng'atayagala kubba ttaka na byabugagga bya Uganda ne bya Buganda. Yalina okuliyetinga kye bayita authority bodies. Authority bodies zino zaali zijja obuyinza ku ministries ezimu. N'akuliyetingawo no authorities ezino mukolera emirimu gye n'aziteeka under the government ng'era ziri mu budget ya Uganda okufuna ssente. Naye ng'authorities ezo zonna ebitundu 99 ku buli 100 yaziteekako Abanyarwanda bokka. We yafunangamu akafansonyi n'ateekawo Muganda naye nga namba 2 wansi deputy we Wakabano yamuwa n'ebiragiro. Kiki ekyaddusa mukyala ono wa Kampala Capital City Authority eyadduka n'agenda mu America ekyamuddusa mwali mukimanyi? Yategeera oluvannyuma. Authorities zonna ebitundu 99 ku buli 100 zonna bwe yazitondawo zaali mu basajja Banyarwanda nga ebazikulira. Bw'aba yafunanga akafansonyi n'ateekawo namba 2 ne wansi nga Munyarwanda nga yawe ebiragiro olw'ekigendo kye mutaamanya. Wulira. Museveni yakuliyetinga authorities zino mu buli kintu zonna waazaagala mu Uganda n'okusingira ddala mu Buganda. Era omusajja ono n'atandika okuteekamu abantu be ng'abafacilitating obufacility mu budget ya Uganda nga omulimu gwa authorities guno is to identify the properties, the remaining lands, biki byonna ebya Uganda n'ebya Buganda okubanga yafuniramu ensimbi n'okubba amataka era yateekamu Banyarwanda bokka. Nga tetunnagenda wala nnyo
kansoke nzikumenyere. Yateekawo Dare Development Authority eyo nga ye, n'ateekawo Uganda Communications eyo nayo ye, n'ateekawo Uganda Registration Bureau, n'ateekawo Uganda National Roads Authority, ndokamba somereko authority zokka. Yateekawo Uganda Development Authority eyemu, n'ateekawo Uganda National Road Authority ezo bbiri, n'ateekawo Kampala Capital City Authority. Jukira edda Kampala bagita Kampala Capital City oba KCC, Kampala Capital City, ng'ekigambo authority kiriiko, n'agiteekamu authority eyanda nga idi yakulira Kampala, ng'ogyeko n'agattako ne minister. N'ateekawo National Identification and Registration Authority, n'ateekawo National Information Technology Authority, n'ateekawo Uganda Financial Intelligence Authority, n'ateekawo Uganda Market Authority of Uganda, n'akuterawo Insurance Regulatory Authority, n'akuterawo Uganda Coffee Development Authority eyavuddeko akabasa. N'akuterawo Uganda Free Zone Authority, n'akuterawo Uganda Civil Aviation Authority, n'akuterawo Uganda Electricity Regulatory Authority okuva mu UEB eyaffe enkadde, n'akuterawo National Forestry Authority, n'akuterawo n'endala nyingi, wabula tugenda kufokasinga ku ezi zigenda kubeera 3 muziwandiike wansi. Tugenda kufokasinga ku authorities ezi 3. Esooka bagiyita Uganda Forest Authority, giwandiike wansi awo. Tugenda kufokasinga ku Uganda Forest Authority, mugiteeke waawo. Tugenda kufokasinga ne ku NEMA, tugenda kufokasinga ne ku Mwanyi. The authorities 3 zetugenda kufokasingako. Wali ekinyusi kya video. Authorities zino Museveni zimuyambye okubbiramu ekisookera ddala, okubbiramu obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi zaakozeseza mu offshore accounts ne business okwetoola ensi yonna. Kino mukirindirire nga mbaga. Authorities zonna zigenda kugibwawo emu ku emu, buli emala okukola mission yaayo gye yagiteerawo ng'agijjawo. Do you copy that? Buli authority yonna emala okujjawo okukola mission yaayo gye yagiteerawo agenda gijjawo, kubanga aba amaliriza okukola buli kimu ekyateekesawo authority eyo na buli kimu n'amala n'agijjawo nga tewaliwo trace yonna egenda kulaga nti kino kyaliwo ng'eyagijjeewo. So bino mulabe engumi mu parliament sime bajjawo simesi ekitongole ky'Emmwanyi yajjewo nzijje okujjawo obuvuyo bwonna obadde mu kitongole gy'adayisiza ssente ng'amaze okulonda ati Emmwanyi ekoze eki, Emmwanyi kitongole bakijjeewo n'ajjawo authority. Kati wuliriza wano wali okulya n'okukomba essowaani. Authorities zino yaziwa amaanyi okukontrolinga buli sekita yonna gy'aba yagadde, nga ne minisita yennyini talina maanyi gasobola kwogera ku authority oba omukulu yenna akuli ekitongole ekitibwa authority aba n'amaanyi. Museveni bw'amala okukyusa ssente zaffe, yakwata ssente zino n'azikozesa okugula ebyapa byonna ebya Maryland mu Buganda. Yakwata ssente zonna ezayakyusa n'azigulamu ettaka lya Buganda erya Maryland lyonna eryali mu existence. Kati
eryali lisigaddewo ku mayiro 9 ettaka lyonna eryali lisigadde ku mayiro 9 erya Buganda lyali mu ntobazi na mu bibira kwe kuteekawo NEMA n'ateekawo ne Uganda Forestry Authority. Uganda Forest Authority yajiwa task okunoonya ebuzizi wonna ewali ettaka ne bwe kiba kijiiko nga bwe kiti kya Buganda. Abasajja bakola research ne banyonya ettaka lya Buganda lyonna erigwa mu mayiro 9 ne basaawa buli kibira ne bakiteeka wansi. Bwe bamala okusaawa ekibira ye kennyini naawe ekitongole ekyo mandate kirangirire nti ettaka lyonna kati ebibadde likozesebwa mu bibira erisinga obungi mu Buganda ligenda gabwako liizi. Abalina omukisa okujja okugula ettaka eryo mu liizi bateke application. Museveni bw'alangirira ekintu kino baategeeza Abanyarwanda bonna ne bajja ne bakola ne baapulayinga ku bantu 10,000 abaapulayinga ku ttaka eryo Abaganda kuliko Abaganda 2 abaafuna omukisa era nga buli mu yafuna acres ndoza nga 5 ku 6. Ettaka lyonna baaliguza Abanyarwanda lyonna erya forest lya Buganda erigwa mu mayiro 9. Mumpulidde bulungi nga ne sente ezo zennyini ze baali tugula ettaka eryo ze sente ezimu ku ezo ze baavungisa ezimu ku ezo ezikola mu State House ne zaagabako. Kati waliwo ekizibu kye mutamanyi kiikino wano. Buli muntu yenna ajja ku kyalo ng'alina ssente empya n'abanga erinnya alina Ganda n'agula amataka n'ebyalo. Oyo si y'oyo, oyo Museveni. Kyovula nti baleeta amagye na buli kimu. Oyo ani? Oyo Museveni. Kati bw'amala okukozesa Uganda, bw'amala okukozesa National Forest Authority okutwala almost 70% ettaka lya Maryland 9 n'asetinga NEMA. NEMA emaliriza ebitundu 3 ku buli 10 bisigadde eby'ettaka lya Buganda. Gwe mulimu gwa NEMA gweri mu kukola kati okusenda buli Muganda wonna waali ku ttaka eryo bonga baleeta ba investor batwala ettaka completely balimala. Mwena temwategeera kitindira kya authority. Mu nkola eyo najja n'ateekawo entalo wakati wa bannannyini ettaka n'abattendants oba abatuuze ku ttaka. Entalo ne zijja nakati zikyagenda mu maaso. Yakuliyetinga entalo, yasindika bannabakooba, yasindika abantu kubanga ye kyaba ayagala. Waliwo ebyapa ebyamulimu okufuna. Buli watuukanga waliwo ebyapa tebabira mu system naye nga bannyini babikusika ng'ateeka olutalo mu battendants abatuuze abasiteme ku ttaka eryo nga bateekamu olutalo bagoing against ba landlord. Kino kiwaliriza landlord Minister n'abakooba n'abalomukulu muga nti oba ettaka liro leeta ekyapa. Bambi jjajja taata wabazukulu basigalo nga baleeta ekyapa. Ekyapa munnange kiikino ffe ettaka lyaffe n'abakooba ng'atundaga okay kale tujja kudda enkyowa wiiki ejja tulabe ebintu bino. N'abakooba ng'akuba ekyapa kino oba minisita yenna mayanja olufuna mu kyapa ng'agamba Museveni owaye ekina kino kitukifunye kati gyenkola gye mutaamanya nti bano ng'ayagala okumanya ekyapa ekyamubula nga kiri ku mayiro 9 oba ku bannannyini ttaka balina amataka amangi. Addira ba squatters n'abateekamu opika ne balwanyisa landlord ne bayita olukuŋŋaana ku kyalo. Landlord yakweka ekyapa automatically agamba kasita munnange minisita ze kanzijeyo ekyapa olukijje ku mmeeza bwoti tuba tukinonyereza ebbanga eddene. Gyegye emivuyola ku mataka gonna. Landlord bw'owona okuttibwa ekyapa kibula for good kubanga mission weeri. Kati NEMA
gye mulaba essaawa zino egwa bantu ku ttaka eri ku mission yakumaliza 30% eza mayiro akenda ak'ettaka ka Buganda. Bannyabo ne bassebo ekitongole kya Buganda Land Board nga kiyambibwako Mayiga y'omu ku bwe tuyita ba squatters oba ba informants abawa Museveni data w'ebyapa byonna n'amataka agali tegamanyiddwa nti gyegali n'amukwasa Museveni. Kino bakyewakana ajje ku TV agante ku byogera bikyamu. Mayiga wawewakana jangu ogenda lumye byogera bikyamu. Yensonga lwaki Mayiga yajja ne system ekyapa mu ngalo. System ekyapa mu ngalo ye yali final nail in the coffin w'omusumali mu coffin ogujjako Ssaabasajja Kabaka obuyinza ku ttaka lya Buganda. Lwaki Obuganda buyimiriddewo ku ttaka ne Ssaabasajja Kabaka engeri gyali Ssaabataka ya controlling ettaka lya Buganda. Abatuuze n'Abaganda bennyini kubasasulira obusuulu n'envujjo. Kati noddira omuntu yenna kabe Muganda n'omuwa ekyapa kya myaka 49 ku 99. Kitegeeza Ssaabasajja Kabaka talina wagenda kujja busuulu na nvujjo era ettaka liba terikyalirira emyaka 49 aba akyayitibwa Ssaabataka oba akyayitibwa Kabaka. Omugenzi Muzaata w'omula mirembe yakiyita kungulu temwakitegeera. Muzaata yakiyita kungulu temwakitegeera kati tukibategeeza mukitegedde. Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka ettaka lyonna erya Buganda ng'oggyeko eri abantu basekino balina ebyapa lyonna ettaka lya Buganda lirye era osobola okusasula obusuulu n'envujjo n'olimirako n'okola bizinensi buli kimu. Naye ono okukuba obusumali obusembe mu coffin yateekawo ekyapa mu ngalo. Kitegeeza nti Omuganda oba Omunyoro oba Omutolo yenna ali mu Buganda nga badde ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka aba takyalina gy'agenda kugamba oyo oba takyalina kyagamba Ssaabasajja Kabaka tena kyamunyumiza mugwe Ssaabataka mugwe kubanga obuyinza babumugyeko Ssaabasajja Kabaka takyalina nnyini ettaka babuwadde abantu basekinnoomu oyo aba akyazzemu okuwa ekkanzu n'obusuulu n'envujjo era aba akyazzemu ogenda okiika emmengo. Ekyo temwakimanya. Kati ogwo gwali omusumaali naye nga Mayiga asirise ebintu bino abikolera mu nkukutu kyovola mbalaga amataka gonna gye gabadde gayita gonna Mayiga nga agatunze wabula ng'akuba ebiraka ng'atandika okukola programu zibuzaabuza abantu ndoza mutegedde bulungi nnyo. Tukyagenda mu maaso. Ndoza kati mufunye ekifaananyi ekituufu. Lwaki Museveni yakuleetinga authorities? Lwaki yateeka Mayiga emmengo? Mayiro akenda Museveni waddeko n'akabbye talina kyapa kiri oligino ekya Mayiro akenda. Kyova olaba yali ayagala bajjewo Ssaabasajja Kabaka bateekewo David Wasajja Apuuli bano bagende e Bungereza bateese ne Bungereza ebawe ekyapa ekyo kubanga ono azzewo Kabaka omupya akkiriziganyiza ne bigenda mu maaso ne gavumenti ya wakati Museveni afune kyayagala gwe. Yensonga lwaki era Mayiga yagenda ne David Wasajja n'olukiiko lwabwe ne bagenda e Bungereza basabe DNA samples basobole okusiba Agnes n'abaloga Sarah Kagere David Wasajja nti baana ba Muteesa bajjemu Kabaka wona limwera Mutebi w'okubiri bamujjemu. Era lisente nabagamba nti omukyalo oyo Sarah Kafuutu yali agenda kukola anniversary function oba omukolo ngera bagenda kusomerako abaana ba Kabaka Muteesa nga Ssaabasajja Kabaka takola ki nga taliimu bamusuulire eddala ebbali bo ng'amaze okukola kye baagala. Yensonga lwaki Kabaka baali bamukoze omuzannyo ogwo ng'ensi yonna tegumanyi nga bazannyira Museveni omuzannyo. Tukyagenda mu maaso.
nga mbategeeza nti ebira byonna gyasaayibwa nga Museveni n'abigaba n'abiteeka abanyarwanda bonna ng'akozesa ekitongole kya NFA n'akola buli kimu kyayagala ng'abantu bategedde kiki kigenda mu maaso mu Buganda. Kati nkojjira Museveni bw'amanya nti Buganda erina ebintu bingi nnyo, yasooka n'akola kye tuyita visibility studies. Baganda ki abatayagala Buganda n'abafuna omu ku omu. Be Baganda be mulaba abali Mengo, be Baganda bali mu gavumenti ya Museveni, be Baganda bavuma Ssaabasajja Kabaka, be Baganda Museveni be yaloga. Nziramu bagamba n'ennyanja Nalubaale, ennyanja Nalubaale yonna etudde ku ttaka lya Bwakabaka bwa Buganda. Naye Buganda tefunamu wadde 10 ku nnyanja eyo. Kyeyava agikwasa amagye ga UPDF ga managing n'agiwa Abachina n'Abayindi. Otegeera bulungi nnyo kubanga ebintu byasinga okutegeera kusaanya Obuganda. Mu nkola eno Museveni yamanya Abaganda bazaala, Abaganda basajja bagezi nnyo. Kye nina okukola kye kiriwa. Museveni bw'amala okutwala mayiro akenda kano nga abantu bategedde byonna abikoze, yalina okuteekawo kye tuyita economic sabotage. Museveni yalina okuteekawo kye bayita economic sabotage against Baganda. But before Museveni create economic sabotage, yasooka n'acreatinga hatred eri Abaganda against the remaining tribes of Uganda. Yakikola atya? Museveni yakuliyetinga olutalo lwa Alisirakwena. Museveni yakuliyetinga olutalo lwa Koni. Museveni yakuliyetinga olutalo lwa ADF. What was the purpose of ADF, Alisirakwena and Koni? Mubadde mugenda mulaba ADF basinga obungi Baganda basiraamu. Is it so? Baganda basiraamu bopaletingira wa mu maserengeta ga Buganda. Baganda baki basiraamu naye nga abantu abo bonna si Baganda. Babasomesa Oluganda obulombolombo nenno ne bawa amanya ne bagenda bakola ebikolobero ng'abikolera mu Luganda. Kati omutoolo omukonjo amanya Abaganda be batutta, wagenda kubeerawo hatred muje mutamanya. Njagala obuuza omuntu yenna ava mu Northern Uganda, abantu ababasalanga bayogeranga lulimi ki? Kati wano wali okulira okukombeso wano Koni ye Museveni kennyini. Museveni yaddira Abanyarwanda be n'abatraining Oluganda n'abatraining buli kimu n'abatuma n'amanya ne bagenda mu magye ne bagenda ne bakuliyetinga Koni. Abasajja ne basala abasajja b'engulu nga boogera Luganda n'amanya bayina Maganda. Vakule batera Koni simenani no simanyo na oti. That is a total nonsense, a diversion. Omulugwala yali amanyi nti Baganda bakola kibi bamotta. Nakati mu Eastern era mu mulu oyo Alisirakwena era kye kimu Museveni kye yakola era kyabadde akola mu Kalamojja. Abantu abasaba Kalamojja abatutteko ebyabwe boogera Luganda manya bayina ga Kiganda to create hate against Baganda. Buli ali kuno manyo okutte ku ttama era bino owulira bipya. Wabula nina essanyu bategeeza oluvannyuma Robert Kyagulanyi Ssentamu okuvaayo naye yeesimba ku bukulembeze bwa Uganda. N'atula mu meeting eziwera ne bamubuulira ebyama n'abannyonnyola nabo baategeera abadde abatta ye Museveni. Era we kirina Kalamojja bakimanyi bulungi nnyo nti abadde abatta ye Museveni. Yakozesa akakodyo kw'okwambaza Abanyarwanda n'abatuma amanya g'Ekiganda nga boogera Oluganda bagende bakole fujjo mu bitundu ebirala. Njagala ombulire mu lutalo lwa Alisirakwena nga mwasanga Omunyarwanda yali aliyo ng'alwana oba olwo mu Northern Uganda
eri mugundi mukonjo baba paradinga nga obonanga baganda ate nga bayita basiraamu kekakodyo ke yakola kati bw'owulira omusajja bw'owulira omukyalo ono ng'ayogera mama Sadolini het weeri tekikwa Museveni kennyini yakugamba lwaki ntegana naawe nga information njirina yakugamba bwati we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, you shall fenga abaganda we shall crush the enemies tujja kutta abalabe ngera kubuuza gwe muganda ali wano oli mulabe waani simple question mark bulijjo temanyi makulu ga katambi kano we shall crush those enemies omuganda oli mulabe waani tewamanya wali obaddeko mulabe waani omuganda oli mulabe waani bulijjo akatambi kano mukawulya mukayita mukawa makulu kati bwe mbajjidde no mission ye yonna nga bweri nkubuuza omuganda eneme waani Anita Amongi yayogedde Museveni abadde abyogera abaana basiba makomera nga baganda abasiyaga ne bagamba nti muli baganda nti kikyagulanya abakimeyo abasiyaga baki Banyarwanda zaake yabagamba open abamuchunya bali Banyarwanda nti kale yitakyagwe bayita kabakawo kati ono wakugamba njagala oddemu byakatambikana we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to turn on. Now if you say, we shall crush. Ndowooza olwenda ku z'omwezi ziri 27 mutegedde amakulu ga katambi ako mutegedde obukyawe Museveni bw'alina ku baganda n'abantu abalala naye nkiddamu Museveni abantu b'akola nabo abatendeka ki ekyokukola bo nga individual but the rest of the country they know the truth. Museveni is against Baganda and is against other regions. Just he want to blackmail Baganda so that the other parts of the country hate Baganda. Era Anita Amongi yakyogedde so we bagambidde saagala apology ya Anita Amongi lwa nsonga bwakwetonda kyakulinako ku mutima tekigenda kuvaako kubanga kimulimu teyakyogedde nti kyamusubyeko yakyogedde akina mu mutima gwe. Zamutegedde amakulu ga katambi ako bulijjo temumanyi makulu ga katambi ako mukategedde okwongerezaako omukulu ono era yagamba bw'ati I was telling His Highness when I met Mutebi in London, 1981, and I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if your kingdoms can help that, then we shall support them. If they oppose it, we shall fight them. Fight them. Mutegedde amakulu g'obutambi obwo. Right, tukyagenda mu maaso mpola mpola. Mujja tegeera. Nokasooka mbukewo tudde wano.
bwemba mumaze okutegeera ebigambo ebyo ebintu bino abadde abikola naye nga ebitundu ebirala by'eggwanga teriyo bantu basobola kwogera nsonga zino mu Banyankole. It's very rare to find a Munyankole talking about Ankole Kingdom and their history. Nobody can come out to talk about this. Kebere TV, kebere radio. The same applies kuba soga, the same applies kuba nyolo, the same applies kuba tolo. Tebadde bantu boogera bintu bino. Wabula nga abantu bano abadde abachunya. Kati economic sabotage jembaga yateeka ku Baganda 1. Yasooka natta buli kyonna ekyali ekirimbwa mu Buganda n'akitta. Bwamala bitta n'ateeka bwamala bitta byonna n'abitta n'abimalawo n'ettaka n'alittiramu. N'atandika nga obbaletera project ku project ezitavaamu nsimbi wabula nga muwono na bimusanzeewo. Ekyo nakyo mwakitegerako bulungi sigenda biddamu. Eyo gye bayita economic sabotage. Buli kimu kati ye n'atandika okuteekangawo project ze buli nga tugenda mu kulonda oba nga tuvudde mu kulonda. Ulira bulungi okusirwaza Abaganda buli lwetwaba nga tugenda mu kulonda ng'ateekawo project oba nga tuvudde mu kulonda ng'ateekawo project. Bonna basirwale, bonna bagaggawale. Entandikwa parish model welese creation ani byonna nga biri mu Buganda. Njagala ntira abasajja babiri wa basatu agambe nti nze ndi miliyoniya nga nvuddemu ezo project za musajja zadateekawo before or after elections. Just kigumaza eri Abaganda amu abatalowooza era ndi wano bategeeza buli lwotegeeza omuntu yena n'agaana okutegeera nga yaloza Uganda bweri muveeko kubanga togenda kukyusa buli omu eri abantu amanyi nti Uganda bwelina okubeera mu baveeko abangi nnyo. Tugenze mu maaso. Bwamala okuteekawo economic sabotage amataka agatutte ndi disguising abantu bamanyi n'alumba Bunyolo n'agikolako silent nga teri ayongera. N'alumba baki n'alumba Bakondo n'abakolako nga teri ayogera. Abatoolo kye yakola Katuulamu ne muganda wa Kabaka n'abakoonaganya n'omukyala ne Kabaka n'alufiiramu obutoolo n'abulekawo nga buli awo. Busoga ekyamwe twakibalekera mu diringi nakyo twabagambira ofudde wano mubaka mu bawinjiramu babaletera waka bano mwagana okutegeera tukibalekera kiri eyo. Kati wane waffe baali baaluka omuzannyo muwanvu nnyo n'egwagana esigenda gendayo. Kati mumpulirize. Museveni mu bulamu bwe akozesa enkola ziri ezi 3 muziwandiike. Ebbanga lyafugidde emyaka 4 akozesa enkola ezi 3 muziwandiike. Akozesa enkola gye bayita psychological warfare agikozesa okutta oba okuinfluencinga ba enemy be. Psychological warfare gyakozesa okutta oba okuinfluencinga ba enemy be emukoledde emyaka 4 bweddu. Bw'owulira ekigambo psychology n'owulira fear ne influence bigambo bisatu byanjawulo nibyo nabiri mu sentence yemu ngera bivunula ekintu kyekimu byakozesa okusaanyawo abantu n'abalo okola ki okubakozesa kyayagala. Nendoza kyojja otutegeeramu wane nnyo bakiyita influence okuinfluencinga abantu yakole kyayagala. Yensonga lwaki abasinga obungi bw'oyogera ku kigambo nekikwata ku Museveni oba n'okola statement yonna ng'oli Uganda oba oliawo ng'essimu ekkubira nti gwe mwami gundi nti statement gye wakoze nga wagikoze bubi golowooza tuwayonoonye ekitiibwa kya president oba toswaza ggwanga oba toswaza mukulembeze oba toswaza program Museveni. Kati ekyo kyokka oli okukubira essimu
nga wakoze statement ku Facebook, wakoze statement ku TikTok, oba wakoze statement ku radio, ekyo kyokka ekyo kukubira essimu kikutusanoga bantegedde kyenayogedde kikyamu. Era nagamba bw'otakyusaamu olinaddako gw'obiraba, ekyo tuyita psychological warfare. Ekyokko omuntu okukubira essimu, bino mbimanyi bulungi nnyo. Njagala abantu bali bakubiddeko amasimu abali kuno muwandike message gye essimu zite zivuga Kampala. Internet munamugijjako. Baba tebakubye essimu basindika omuntu physically najja nakutuka oba omukwano go aganira ombuye ng'oyogera nnyo omusajja ng'omuli bubi waki tomwesonyiwa yakutwalira ki? Kati wano kino bwe kirema ng'oli mukalubu nnyo we bakuwambira ne balyoka bakusiyaga ne bakubya amasannyalaze ne bakola buli kimu ogenda okuvaayo wano nga bakutokyalinza obwongo bakusiyaga olabanga atakyalina makulu tu obwongo bukyankalanye 3 tokyalina kyoyagala mu nsi ekyo kye bayita psychological warfare. Kati influence yeruwa ajja n'akusindikira omuntu nga babbala mu baani najja n'akubuulira ekintu ky'olaba nti kiri applicable kituufu nnyo n'akuguza ekintu no kyetuyita n'aku-influence. Kati nga bakomedi baffe bano abali mu makomera be ba-influencinze ne bakozesa ensobi oba ne bakukkiriza ekintu oba ne bakukyusa obwongo ku kintu ekikyamu ekyetuyita influence. Ekyo nakyakikozesa. Kati ekirala bakiyita fear and threat. Fear and threat eno tu one mechanism Museveni agikozesa nnyo okutiisa abantu okubalowoozesa nti Museveni teri amusobola era buli kimu asobola okukikola bw'aba asazeewo. Kyovula nti bannayuganda bangi nnyo abeera ku TV ne bamuga yogera ekigana kati ndekanze yogera egagwenze sibiriimu. Ekyo tuyita fear oba the threat. Mubadde ku TV nga moderator abuuza ekibuuzo olina nga ekyo kyeyogere sijja kyogera. Kankuwa nekyokulabirako. Kankuwa nekyokulabirako kyangu nnyo. Kankuwa nekyokulabirako kyangu nnyo. President yali ku CBS. Wulira bulungi nnyo. Omanyize nkuwa information enkuwa nekiro. President yali ku CBS wulira. Beba tribalist. Nebu buli wagira basonga Bobi Wine asosola mawanga. Newankubadde mpasiza waabwe. Ne bagambo yasosola mawanga. Nenga bebasosoze. Nga bebagenze bakyusa ne batta omuntu. Nfuna bulungi ne bagamba kati Bobi Wine yabatta. Ne batulugunya omuntu nga mwesigwa. Ne bamala ne bagamba oyo Bobi Wine yabikola. So buli kikolobero oba buli kikyamu bagala nnyo kiteekako ffe. Mulekeraawo okubeera abannanfuusi mwogera amazima kuba abantu si basiru. Ate mwena naddala mwe bannaddiini mubeere b'amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Mwebale kubeerawo bannayuganda mwena temukkiriza muntu yenna basirwaza. Temukkiriza muntu yenna nakyemalira ayita mu bantu bonna ne bemwesiga. Bemuyita ab'ebitiibwa, bemuyita abatuukirivu, bemuyita abakinakyemalira bayitamu. Amazima gabeerenga mazima. Omuntu yenna bw'abalimba mumukubemu ebituli. Temukkiriza muntu balimbira mu linnya lya kitiibwa. Temukkiriza muntu balimba oba batunda ng'ayita mu nnono. Temukkiriza muntu yenna balimba oba batunda ng'ayita mu ddiini. Mubeere babuufu. Mutunge nkaliriza. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ndowoozawo kati otemu. Kati ndowooza ne bwentemu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Neeboogera ekintu munnabawo nayogera ekintu aba atyo kyogerako yakyejjamu kubanga bamanyi nti efiya gyabateeka mukitegedde bulungi nnyo. Kati tugenze ku kintu ekirala. Museveni kyakola era kyasinga okutya. Banyama ne bassebo. Museveni ekirooto kye eky'entiisa bakiyita bantu.
One, akimanyi mwakitegera si Munnayuganda. Olugendo luno lwatandise ng'olw'okwebuzaabuza naye ate nga lwa ddala. Sipiika Aneta Amongi ebigambo yabyogedde ku muzindaalo n'ava ntandika okwegaana mbu ate sinaba kubyogera naye nga byonna bye yayogedde yabadde reported speech okuva ewa mukama we General Yoweri Kaguta Museveni eyamutumye bwe badde boogeramu awo saagala Abaganda abo bafune namba. So you fight hard so that those Bagandas don't get the number. Ashitayede nono yazenga nshimuli ku bwongo nga tise Mandwa president yagise Mandwa bwanika ng'emulinnye eri ku mutwe bwe yatuuse n'egenda neyanika oli bwe bwa mukama we kye yamugambye nga bali mu kasenge mu kafubo ne bwe yatuuse make sure those Bagandas don't get the number. Kati nno buli mukulembeze yenna gyali ng'alimu ensa kino kyandibadde kimuggula obwongo yandibadde eye opener gyali nti bano wetubaye tukitiza nabo olukwadde batuwa obusente batwaye ebitaano ne batwaye ebibiri ne batwaye ebisatu bulijjo kumbe si bannaffe bulijjo kumbe bano babbi bulijjo kumbe bano batemu bulijjo kumbe bano batuteeze mu kkubo batusaleko obulago. Kiki kigendererwa ky'abasajja abo kyakusaanyaawo bamanyi Uganda okukolebwa yayimirira gwali musingi gwa Buganda kati amanyi bali bonna ebitundu ebirala yege naye Buganda eno bw'ogimenyaamenya n'ogikutula mboba ofunye super power oba ofunye super power ofunye supreme powers n'atamanyi nate Buganda ngezimuka okusingako awo era tuvula kintu kikyamuleme kimugalangatanya byonna bikoze n'Abaganda ekyasitandinze n'Abaganda bakyasitandinze buli kimwafu byokikola naye Abaganda bakyasitandinze ku kigambo kyabwe bakyasitandinze ku kyebeetaaga tawasoberwa agamba nkole ki Mwanyi zino kanzikwatemu zakaze ziba pika naye nno nsabire nnyo Kabaka waffe Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II Omukama Katonda agira akyamutuwangaaliza agira akyabeerawo kubanga bingi byatutaasa buli kabaka lwabeeranga mulamu bingi byataasa ne kabaka bw'abeera mu mbeera eteyagaza ebikere bamma bitimba ennyumba n'olaba naye ate walabye lwavuddeyo ku abasajja bali mu kutya bali mu kutintima byonna bakola bikola mu kutya okitegedde. So twongere okusabira Ssaabasajja Kabaka waffe Omukama agira amutembeeta amwongere okumunyiga ate era abeere mu mbeera eyo gyennyini gye twetaaga okuba nti gyalimu ey'obuntu asobola okututaasa ku bizibu ebimu. Ku eddoboozi bw'alijjayo n'alisitula abasajja bakankana batintima kuba bakimanyi his command tereka gwanga ddyo nga kyekimu n'olwekyo naffe nga bannansi tumanye nti buvunaanyizibwa bwaffe okwenyigira mu nsonga yonna constitutionally. Omuntu atandika okubasosola kiba kitegeeza tabeetaaga okitegedde amwina okukozesa constitutional means okulanga namwe mumugjamu obwesigwa omuntu oyo aveewo abaviire agende ekinene kyawanga musobole okukulaakulanya eggwanga lye mulitwale mu maaso nga mujjawo ezo enseekeezi. Gino Museveni Speaker n'akabinja ke family n'abaana bonna basaana kujjawo bagende eddala kinene kyawanga kigwanawala kubanga si balungi abantu abo si beesimbu abantu abo balyake abantu abo bakuusa abantu abo balimba abantu abo si bannaffe. Mukama bankuumire mweraba.